Yoling, yoling. I only want to show you a few things of the many things that we want to see in the near Uganda. They also live like beggars.
Many times they have to share the uniforms asking Mama India Pole. I want to tell the soldiers and police officers here and those watching us away. When I am president, the lowest salary of the police officer and soldier, I can give my vote to you today.
I don't give my vote today. You just keep it in your wallet. We shall see by ambulances. We're going to be like Tanzania. I may promise you all this. But I cannot do it alone. These are just dreams in my head. And I know they are the dreams in your head too. And we have a golden chance. For the first time in the history of Uganda, we the young people of Uganda, we are more than 85% of the population. We have been telling you to register and be able to vote. We are registered now. I have a submission to tell you. You're lame. Yes. I want you to look at it. I'm not lame. Like Uganda Cranes is going to play World Cup. That's your lead. Oh, President. If it is a boxing match, I want you to know that Uganda is going to fight for the world belt. I am stepping into the ring. And all of my brothers and sisters are the secondas. Can we check it out to the shop? So I want to ask only three things of you. Make sure you send this message to everybody that you know. Anyone share this with your number one, number two, go. Number two. Go and tell your friend. And the mother. Tell your mother. And the father. Yes, brother. Brother, you know. I want to ask all of you to turn out in big numbers and vote. I am hereby appointing you as a campaigning manager. And your payment is going to be a new Uganda. And I know many of you are going to come out and vote. We are
Make sure the declaration comes to every country. Watch your leg here. We love you. Watch your leg. Africa is looking at us. This is our chance. And we are going to make this happen in the name of the government. If we do what we all must do, respect. We are going to turn a new chapter. Updates online page sawa zinonga tuolekera olugendo lwaffe tugende mu Arua ate je tugende okubera massively we bonna buli omu we indeed na gamba njagala kubera mu Arua kati we are heading to Arua now yakatwegata ku updates online page tulumbi Arua naye nga zoma twabwe twetegeserero muna basikali so janga bwendi bino nabagamba bya dala ne muwakana. Mwadenga muwakana. Lero, we are sorry. Katulumbye. Kandagala soka nkumuliseke nga tatuna simbula. Olabe chi ekiri eno. Chi ekiri wabweru chi bade mu background. Chi ekiri bade wa eno. Okakasente ate amanyi g'abantu go gagenda wala. Okakasente amanyi g'abantu go. We are heading in Arua now. We are heading in Arua. We are heading in Arua. Muganda wange gwe ari ku the updates online page. Yagala nkulaga ki ekiri eno abantu abalinze omukulembeze. Abantu bonna balinze omukulembeze bonna. Nagambye network atagenda tukwatamu yadde. Ebyuma twalese bipya. Eno kansala wamwe naye nga bwakwatamu. Kansala ariho nga bwakwatamu ne Sky Soldier wali. The updates online TV etambula. Wali wonna. The updates online TV yo esigala etambula. The updates online team. Yonaya weddayo leero. Twalese ebyuma biri ebikambwe naye ng'olaba ekiri wabweru kyo. Abantu bonna bagamba kimu. Afai mate Kyagulanyi for president. Buli omu agamba kimu Kyagulanyi wawamba wajja. Ekiri wabweru kikula kimala okukulaga nti tulinze kimu kulayira. Ekiri wabweru kikulaga kimu. Tulinze kimu kulayira.
be chili wano. Gwe ali ku the updates online page. Abantu wana balinze chimukula ira ndoza che balinze. Ndoza buli omu alinze chimukula ira. Gwe ali ku the updates online page. La be chili wano. Nyabo. Wa ariko dabres online page ebi matwale sebi pia ebi malero twale sebi pia amenga abantu bomu balaba nenga aba amanyi ga abantu go ogalaba Nenga amanyi g'abantu g'omugalaba. Abantu amanyi g'abantu gego gego. Wagwa Mr. Pite. The counselor. The Congo la ghetto youth wagwa. Chiri kicha sky. Mr. Pite, Kazulumi Alua, but you're much in the day. We are Magamba, Alua on fire. Mr. President, you are in your Mr. Apodot. I'll move it. The updates on any page. Sonia alongside with the Sweet Apple and Mr. Apple date. Never gambia hero. Every matter again, I quit what I'm here today. Now. Where man, Cassandra? You are man. Every matter, what is a PR? Every woman. Updates online TV. Masala to aware as the air TV. Every matter, what is a PR? Tebija kwe kwa tamu ya de ya de. Chichati. Ebi uma, tebija kwe kwa tamu ya de tuwale sebidi ya bikambwe. Akaru upata wana. Tari kusekeza, mtu wanake president uwe guanga. President uwe guanga wali yao. Mbale ngeze maso. Uwe guwe mula wa musate nunje nyo. Musate nunje nyo. Musati. Zidyo sati kama Baraka Obama zebambala. Zebambala. Ba Joe Biden zebambala. Ba Joe Biden. Saja ba wanguzi. Ba Martin Luther King zebayambala anga. Ba Malcolm X. Ba Malcolm X zebayambala anga. Nera ba manyi gavant uwa no. Ba manyi gavant. Chikuto muliro banange. Power of the people. You buy people power. Amani garant. Na bensi we yagala chagulanyi. Next stop Alua. Alua next stop. Next stop Alua. Afande. Jebale. Ne aba amani garant wano. Banange aba amani. Jerikozekeza. Atia mabe. Tiens ma belle. Après ma tête. Après ma tête. Kirira le président. Après ma tête. La bamagne gavant tout à nous. Kirira le président. La bamagne. Kirira. C'est bon.
clash over Kuzedi. Here Kuzedi first. Soko, abantu bonna bagamba kimu our president walwawo walwawo yomu agamba kimu walwawo mama. We just welcome you to the Apples online page. President Achapa Kinze Mukatono. Nenga amanyi gabantu go. Ah, bagamba walwawo nyo. Amanyi ga amanyi manje no. Abantu bataruse. Abantu basara dance. Abantu bagamba kimu walwawo. Bagamba kimu president walwawo walwawo walwawo. Abantu bona bakuba dance. Abantu bakuba dance chiri wanate. Bagamba nyori nyori. Bagamba litegeza fighter president wafe. Omulwanyi namige awa chagulanyi musinguzi swaibu alali ate abeno bamutumye nyori oli muwanguzi omuwanguzi naiba gamba walwawo singana petwa terera da naiba gamba chimu walwawo walwawo bagamba chimu walwawo tawali kuzikiza tawali kuzikiza wabagambi Mr. Updating nabagambi abantu weka wempe north mugenda kuna nga northern region yewede mugenda okunda bako kirungi timu yange yoku ground jeri etambuza ensonga bananga abali eyo olina ya mafuta tikitugana gatwa kati ngenda ruwa netaga full tanka manamba kanji batereko batereko bade bajibuzadda enamba mujitu wa mafuta mujitu wa mafuta nenga nyoli mu nyumba tuli na ye Who are the chief?
Pierre. That's why Fenamu Sani of Tuvudeo, Nayenga, Chitegeza Mixa. Blessings, Norwich of Tulimukore Kera Arua, Gatuere Kera President of Uganda Dako, Emik Sachaguranja and Ambulera, Yaria Kamara Okuziro Chinga Wat, Enkuba Netonya, Yaria Kamaru Kuro Chinga Ambulera Wat, Enkuba Netonya, Echitegezanti, Aliko Amaniga Katonda. Butwali yao, anga tukunaku weyagenda okwewandisa weyewandisa bwati enkuba netonya byamara okwewandisa enkuba necha enkuba necha banai enkuba necha ate Katonda yagitonye sawo okkawe ya nominating ira okkawe yatonya bwiti kati bano bagundi abalala bagenda okujja abanyampi okwewandisa kubange kedde ate Katonda inabwayo cha Bosco musana Bosco wabero musana perekecha Mulio guwasa no mutwe okugwasa gwe gubeera wo. Mwali mulabye musana ogwasa omutwe. Omusana ogwasa omutwe gwe bayita perekecha. Katonda gwa kume wali Bosco. Katonda akuma omusana ewali Bosco. Omusana ewali Bosco ne gumwokya guli gwe bayita perekecha. Perekecha. Valerian Annington, we bale nyowe balire ddala. Tusaba Allah kusasule musera Valerian Annington. Angambi saga la musike Mr. Update. Saga la motoka ya musike. Tulimuchigude wani tuolekira.
kibudde wani tuli mukolekera tulabenga tugezaako okulabanga tugeya tukwasaganya ensonga eno timu yonawe eri kyuma kya yesu tuli naye uyo presidential bodyguard wali nnyo tuli ne swabula omukisa naye wali tuli ne sweet apple abantu bawo kitetika lutete twabawadde muganda fe sweet apple gwe mamulonda kugwa kansala LC3 ajja kubaweereza bulungi nnyo kifo n'ekyo ekyobwa kansala LC3 n'ekyerutete kyabwannakyewa sajatu bwannakyewa naye ajja kuba abakolera era naye ayina ambulera eya NUP NUP ambulera yerutete sweet apple ya jina Mr. Update atenze nyina NUP ambulera ya Kawempe North Constituency. Wala bange Mr. Update ogenze wala constituency ogireke ddani mbabulira mazima constituency teyinza kunsingira gwanga. Nedda. Safuna kadi mbune yagalize. Nafuna kadi jikoze sanga as a mobilization tool to take over, to overthrow the despotic regime of Yoweri Kaguta Museveni and his family. That was the aim of my NUP card. Ne abantu abafuna kadi olunga bo bagala bawangula ebifo. No. Era lowooza nti Segirinya yafuna kadi ayina kubeeranga abeera mu constituency olwoba onoonya mulimu. Nze kye ŋŋamba fenna eggwanga tuli lukwatibwako kyenkanyi kyagulanyi bwawangula Mr. Update omupiira gwange guba gunywedde. Kyobala akaluu kange nkanoonya 10% ne nnoonya akakyagulanyi Robert Ssentamu 90%. So nkozesanga NUP card yange as a mobilization tool. Wabula sigikozesa nga okunoonya omulimu. Awo Mr. Update siwendi. Olwekyo abakatwegattako embeera bwete bweri nga twolekera Arua. Final destination Arua gye tugenda okuba laali gaggadde. Laali gaggadde gye tugenda okubeera nga tugikuba. Tugenda kuba Arua laali eri gye bayita kaŋŋaŋa. Laale gye bayita kaŋŋaŋa mugenda gira ba Arua. Abantu ba Arua batulindiridde ate abantu ba Arua si baakusaaga. Arua ng'oyagala obategeera obabuuza Brian White yajjayo n'ayagala ayiseemu pulezidenti waffe wa Uganda amaaso. Brian White bali bagenda mussala nga tebamusannyalazza emisana tu. Sajja baagala tugenda mussala bali bagenda mutayirira emisana tuku. Brian White singa teyasibira mbitooke. Sajja ba Arua bali bagenda mukomola. Bali bagenda muwatayiri emisana tuku. Ensera ba bwoba abantu ba Arua bayite emmere ate batayiriza jambiya bosi bagirita baagala ntono tumutayirire agambye atya baali bagenda mutayirira Brian White okuva Arua teyadda ngulu olwekyo Arua gye tugenda mbagiyita war zone bagiyita revolutionary nti amaanyi ga NUP gye gaatandikira Arua oluvannyuma lwa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu okufukombako wa Parliament wa Kyaddondo constituency gye yajjayo bagiyita ya Arua Municipality lwakuba omuntu gwe twaleeta mufu naye tetulina kyakukola akuba ekibi akuba owuwe twasirika ntugamba nti Katonda bwato bwe yatugerera waliwo Allah lwakugerera naye nga mujjukire nti NUP revolutionary struggle yatandikira Arua. Network egezaako okwekyanga naye tujja kuzikiza ettiimu yonna wali wano full board NUP oba update sonaini page ttiimu yonna weri mugana Sky Soldier wali bakuba Sky Soldier ekizibu kye namufunyeko kiri kimu bwayambala esuuti olw'okuba atya poliisi okugiyuza tabeera wali ku mwanjo wali simanyi bano ekyaguddeho kasita abaana baffe olabanga bambadde suuti wali atyawo mu maaso owaayi poliisi bwenjulize suuti yino nnyinimu suuti nnyinimu ate suuti ekirungi ekizibu kye suuti togitwala ku kyalaani olina kugula ndala naye nze Mr. Update newaddeyo obwedda munnengera mbiri nga nsirukira kuli ku mmotoka ya pulezidenti tisa sasi werijja lisooka kubaka Mr. Update nze newaddeyo kolanga futu soja. So Sky Soldier okufuna yafuna esuuti eyawe ya navy blue naye esuuti etufuukidde suuti ngo owaayi ago waayi Segirinya obusajja buyinza ogiyuza naye ng'abaawo nnyo ku kidotata naye kati aba mabegeeri musajja gye butali. So embeera bwete weeri abali ku the update online page naye nze Mr. Update newaddeyo era mbadde nsabye pulezidenti nze nzirukire ku mmotoka ye paka Arua nanga Mr. Update onootuuka
musabye ne muga president nzikiriza motoka ino ngene nga njidukira ko paka aluwa bwemba de musabye president nga ati a missed update ah sirero ati sono njidukira ko ngevaluwa paka Kampala so muninde eh muninde erene motoka bino bi yesi sasa sabwe fira wano zenga njibuka mu nga atandika futu wake ate mu abamanyi muanda bakodda kuluna kulwe nali nga ntute TV ku pali ya mitrenda nali nsulo buwero eh muntu adusa na isambi yule nsomo ite mere ze naduka ne pisambi yule ns naduka ne pisa patulo naduka ne pisa boda boda na sango musajje yali avuga ambulance namuza sigirinya wali mu speed maker wali mu speed maker mtu aisa patulo mu ite mere hey ukira missed update IT yange nyamba nyo kunywera kutaka eh hey. Kali bano bajuma cha Yesu bo basaura kuduka bamukwata mangu missed update botandike taka boti jukira gravity ebate kulaba eh aiti za fe gravity ebate kulaba kati botandike taka missed update bakwekulira mu mulago bosi kulobosi kude nebali basasi teli kusanga eh lwecho abakatwe gatako ekireche nkuba kiko kufo bufi kitegeza mikisa wali wabange missed update twagala okuwayo ku mafuta tewali tabu tewali tabu lwecho genja ulo jetuina na basajja abawanvu kengeri kula vite jeba tenda baburungi yesonga lwacho nyuira kutaka because antu bambuza segirinya sinde jo wajija wamuna kula vite bate kulaba kati jukira kula vite remesa nya abantu okuduka olwensonga obodukanga nayo bwe kusika kati weranga kula vite te kulaba kitegeza nti emisinde jo si kulao abasome economics bwenjogera ku kula vite muba mujitegera bulungi nyo ebate kulaba kula vite gega amanyi agabera kutaka kande mubanga naye amanyi ago gravity gasinga kolera mu banga kati wowadukanga gravity te kulaba ogendo wova gravity wedda nolwecho mera bwete weri abakatega tako abali ku the update online page ngatolekera ne president wa for Uganda dako iterev aluwa aluwa batulindiride aluwa batulindiride ate tugenza okuveno nga honorable Kyagulanyi bamuwadde erinnye pya bamutumye nyoli nyoli kitegeza buwanguzi nyoli kitegeza buwanguzi kambaze wa sky soja barage presidential convoy kuba ekete kuba ekete Walinyo nerinye libyali aina eryeno West Nile bamis muwanguzi walita nyoli abera muwanguzi abafaita bamulwanyi nyamige tuolekera alua mbuganda wange yaka tuweka tutako wano kunde updates online page gatako tukenda alua
unit ya Chagulanyi protection unit ha tubase tubase Chagulanyi protection unit na yo weli ya ze Chiri wanatechi lala nyo Shayari nga itamuno Bantu wali nze swaibu wano Besete mwabantu Ho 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 Dengero besete mwabantu Dengero abantu Dengero besete mwabantu Abana beno ndo zabana mubala babasala wonda. Tebagala kumanya. Abantu bangi. Abantu ndo zabana ba. Thank you.
President, abantu beno bagamba walwawo walwawo. Muyitewo.
nakora ne Sky Soldier enako atano munana. Enkola iwe nabera nunji ngenda musaininge emyaka 5. Kiba kitegeeza nti ekisanja kiramba kyonna tugenda kukimala ne Sky Soldier. Gasere tuzinoga ng'abanoga amapeera. Anti tujja kubeera mu Uganda empya. President Kyagulanyi amaze okubeera ng'awangula. Ofuuse ambassador. Oba oliawo nga gwokulira abalimi b'ekabaala. Mugamba mutya mwena abajiriko obudde buno mbadde nkyanywa muko ku lwendo lw'amazzi ensonga lwaki mbadde nsirise mbadde nkyanywa muko ku lwendo lw'amazzi naye maze okubeera nga ndubwa so obudde buno tugenda kubeera nga tusawula kasavu kanyama kasavu kanyama tukyatambula bulungi sofa tetunaba kubeera nga tusanga obuzibu wona mukuwo tulabira ddala nga buli kimu kyonna kitambula bulungi nnyo abaana baaluwa okero road tuli mukuja abaana boku Baghdad abaana baawo kuwombo restaurant musimbe emiti tuli mukuja muganda wange ate muganda wange Atiku muganda wange Obedu Okelo Peru wenna asega wenna musimbe ebitooke tugenda kubeera nga tusalako obudde bwonna bwonna tunatera okubeera nga tutuuka mu kibuga Gulu tunatera okubeera nga tutuuka mu kibuga Gurushali kaita muno Sharing, aita muno tetukyalina budde obagamba musharinge ekyokukola mukimanyi kasoo tukasharinga omulundi gumu awo tubale tuveewo sharinga omulundi gumu awo tuveewo kuba ne muto wange ono Sky Soldier namuleseko emitundu so eno jwaita wozone eno aluwa 2018 his excellence yale azo campaigning ira okasiano watuli obuzibo bwatuka mu aluwa waleka abantu abamu nga nobudde buno tebana bakubanga bate emiko olibu chikute fire so embera bweto bweri of course olaba abantu beno bambi embera jwaita musinyangu mbera ya kunonye chikumi mbera sinyangu mbera ya kunonye olwatano so mbera sinyangu na hicho tulinzo kubaga machile chindu chimu nti obutera yo mukono wako inzo kusira nene ndaje na mukono so mbera weto kweli chaka double ngi nyo agenda bulungi ng'abantu batuubirako buli we tutuuka ng'abantu batuubirako so abantu batulaze omukwano mungi nyo abantu batulaze omukwano mungi nyo buli we tutuuka nga batuubirako Walua Jojo Eli Elijah ogamed my home place. Yes, your home place might be Arua. Atenga je tugenda obudde buno. Sawa yona tugenda kubera nga tuka mitundu bya Arua. Sichali saa 8 na chikitundu. So obudde buno tugenda kubera nga tutuka mu Arua. So katusabe tusobola okulanga tutambula bulungi. Tusobola okulanga tuka mitundu bya Arua nga obudde bukyali. Naye nga amaanyi mangi nyo amaanyi maitirivu nyo so Kyagulanyi Ssentamu Robert ye president w'eggwanga adda kutunatera okubeera nga tuka mu district ya Arua almost 44 kilometers to Arua right now so tubeera tusenvudde muko
So in a trip to is like 45 or 1 hour. Minute so kubira ngatukam district ya Arua. Ngo kuva Kampala mpaka mchitumo Entebbe. Eh, of course kuva Kampala mpaka Kayunga, oba kuva Kampala mpaka Muko. Bakame ba diaspora manyi Entebbe, so, team diaspora. Team diaspora kwe bali. Eh, kuva Kampala mpaka Entebbe. Ay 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 ay. Eh, omwarabu mugambe. Tirero. No waka today. Omwarabu mugambe tirero. No waka today. Eh, nakura kubera nga tutambula. Actually omwarabu mugambe enaku atano munana zonna. Teri kuyiya. Oja kula nga bintu bya bitematema. Kula yo katono no umula. Kula yo katono no umula. Olw'ensonga nti tugenda kubeera nga tukifa bakula, tugenda kubeera nga tukifa bakula, tugenda kubeera nga buli kimu kyonna kyonna twongera okubeera nga tukitambuza bulungi nnyo. Jjukira tuli mu struggle, bwe tubeera mu struggle teri kugamba mbu ate enjala ennuma. Struggle tebanyumya ku njala, struggle tebeegatta, kyetegeeza nti no border contact. No unity. Emikolo gy'obwegasi gyonna tusogane tuteeke ebbali mu biseera bya struggle. Yeah. Bona wenna awulira nga oyagala emikolo egyo, tulinde 2021 mwezi ogwokusatu. Nja kubeera nga tuwetuka amasejjere. The promised land of Arua. The promised land of Arua. Yeah. Arua district. Yeah, we together over the blue sky. So we are super power. Muganda wange kansala wamwe omwagalwe nnyo alinze okulayira aliwo Apollo wali erutete erutete chagwada bamugamba walwawo bakasa bamalira Davis era nga mulabo yesa biserero manyi manji amanyi manji nnyo oizo ugamba, siya kansala wa amanyi manji, katwe ya gare mbawa maiche mulituwa tukenda kola enaku atano munana na mwane muganda wange Sweet Apollo wane kude updates online page enaku atano munana teri kuweba kateri kuzikiza teri kusulaka warando tuwa waka minyumba bazitu teri kola bulichi mustruggle bulichimu ochileka na ila bamanyi agari wano ate Amanyi gali wano. Bajibuki de soko. Abera mu. Amanyi gali wano.
Amaanyi gali wano. Amaanyi gali wano. Manyi manyi. Amaanyi manyi wano kwe muganda wange yakatwegattako wano ku The Updates online page. Wali ku The Updates online page. Amaanyi manji nyo. Amaanyi manji nyo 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 nyo. Amaanyi manji nyo. Amaanyi manji nyo. Bagamba walwawo, Ayichagulanyi walwawo. Affirmatek. Affirmatek. Ateka sana izema kagambo kamu. Tumumula birangadala bagamba afoyo matek. Tumumula birangadala chakulanyi. Bamu tumi erinya. Bamu ita nyori. Mwena wanike. Ile yewele kwa kukua. Nego ya katweka ya kudia place online page. Aisha wa Bobby wakabi. Gambo je Aisha wa Bobby. Tukumiyo tukumiyo. Aba ni updates online page. Sembera wa mtu kutogelele wa msembera wa. Abaka tuwe gatapo. Abaka tuwe gatapo. Abali kude update. Abali kude update online.